Okuva ku bbalaza ya Ssabbiiti eno lwaliyo okwekalakaasa e Makerere, yunivasite yalondobamu abayizi abagambibwa okukulemberamu okwekalakaasa era ne bayitibwa mbagirawo. Abayizi bafe abayenyigira mu kwekalakaasa bamukubo kubanga si bonna naddala ba ring leaders barabiseeko mu maaso g'akakiiko ka Faculty Disciplinary Committee. Abamu ne basonyiyiwa akakiiko ke basanze nga balina paati gye baateekinze y'amaanyi mu kwekalakaasa babawadde suspension oba okugobibwawo mu university okumala kabanga banga lya semester emu oba semesters bbiri naye akabanga ko bwe kagwako balina bakomawo okusoma. Oluvannyuma lw'akakiiko akakwasisa empisa e Makerere okuwulira okwewozaako kw'abayizi abaanokolwayo, olunaku lwajjo yunivasite yawandiikidde abayizi 8 ne bategeeza nti bayimiriziddwa okusoma okutuusa ng'olukiiko olukulu olukulembera yunivasite lusazeewo ku nsonga zaabwe. Ku kino abayizi balaze obutali bumativu. Ensonga ebasuspendingiddwa teri clear oba tetugitegedde nga ffe ba students because constitution etulaga nti buli omu alina asobola okugenda neyekalakaasa singa aba takkiriziganyizza n'ekyo ekisaliddwawo nga yunivasite bwegamba. Wabula abayizi nga bayita mu kibiina ekigatta abeesasulira bavuddeyo ne bategeeza nga bwe batwala yunivasite mu kkooti. Ensonga twagitutedda mu b'amateeka era tulinda ku Monday kulaba decision ya yunivasite bwebanga terisindize oba nga tezzeeyo mabega kulowooza ku nsonga zino ffe tugenda kugitwala mu kkooti. Wabula omukungu mu yunivasite Makerere akola ku nsonga z'abayizi era nga ye ssentebe w'akakiiko akakwasisa empisa agambye nti abayizi baddembe okukola kye baagala. Waliwo abaana bempulidde bagamba nti baagala kugenda mu makooti naye eryo ddembe lyabwe balina eddembe lyabwe bw'awulira nti bye twakola oba yunivasite engeri gye yamuhandolingamu teyamumatiza bulungi balina eddembe kugenda wonna gye baagala okugenda. Ku Mande ya wiiki eno abayizi Makerere lwe beekalakaasa, amyuka ssenkulu wa yunivasite Profesa Dumba Sentamu yalabula abayizi ku kwonoona ebintu. Boonoonya ebintu by'abantu nawe nonyine mu yunivasite amadirisa bagagize bagasizza ababadde bakola ebintu ebyo tubategedde abasinga tubategedde era mu wiiki eno abaana nga 15 bagenda kujja mu maaso ga committee ka disciplinary committee. Abayizi bategeezezza nti bannaabwe abagobeddwa si baakuseguka era ne batiisatiisa okuddamu okwegugunga Ssabbiiti ejja. Ffe nga ba students tetujja kukkiriza abaana bano kuva Makerere paka nga yunivasite eddizaayo decision yaabwe gye baakoze ey'okuba suspendinga era tujja balwanirira. Ernest Wisdom Kiyonga, NTV ku ssaawa emu.